Awa meya. Bitufu. Tuyoba chibozi bozi. Mbea mbiuli ya. Mbea mbantu. Ne wanga watuwe bangu. Mbea sali. Mbea beta. Mbea nesis. Mbea chine. Mbea mbea. Na uya kawa mwa wakamba. Hei kamile mitu hei gata u politics. Mbea kuzimita. Mbea si politics. Mwaule vyo na vyo ufuzi. Ne leadership. Mbea meya leadership. Mbea kuhiriza. Kuhiriza chumba chomu. Regardless, so I want to be it as a woman, but a Savavan Sabin Quality. Yaku kids are grown so much in India about Mujako Gaman Shaman to make him more and see gang in Sibu. My friend, name was once gang in Sibu, name for an insult of Quaker. Umbanga Munis, Munita, Ufuna Musu Jimuasi in his beer, is it? Then why not? Yaku Jamba Savik. Yaku Jamba Savik. One may have younger Jose Camillion, or younger Joseph Mayan. Jose Camillion, Yemu Hindi. Yea, you give Joseph Mayan, or call Granava to nobody, local leadership. So when I put younger Joseph Mayan, the embassy, maybe you don't get to your graduate. One mayor to see politics. One mayor is in Ronda to Z Ronda, where food of your foods. Mayor of Wadiza, Mayor of Wadiza, Mayor of Angabolava, Gabolava Father Church. Abu Lida, Yazejo, Nabuli, a country kid, Omono in Natalimon. Whatever Wadiza, so basically, set up Yam Chibina Chanda. A Chiba in a company in Quantia Rungama, Bibi Navy. Of Ramon, you know, and you want to have a petrol and a mayor to my now program government directly. But if Mamma Rodin were in the Akskangana Napu, Ntaro Napu, tell me it is of Ramon is so set at a chivina. You have a man's singer of Jamaica to say, independent. Young Molly have been a gamble with Jacoba May and I had your question back up. Era was a Nikki Zibablam. Baba Kumbaka to Gulam Sea was a Nikki Zibablam. Watch for days when they are doing a sour. I was so cool in the call of leadership, you write for. No, I don't example the leadership. He saw a particular to the little box she put in the ground. They may have to come by Takua Gila. They may have to be in Nairobi to Yampa Gila. Here kills the new movie to Yatu is our colony to not wait away to be to it. I'm saying you're living over in the digital. He remained in you. They may have. I think I have to go to the time. Surprise, Saji Mania. Not a surprise, a little surprise. Yeah, you are too cow. One year, who was at the 2 minutes of the hour? Why you move over the brand of the bank in the Marayo? Now, now you want in your table to work. To what you want to party and I never knew. So, speedy idea. To yes, but why you got to give me a car? Nego no mwezi kujenga kubwa kuna mzee mwezi na asatu wale kubie newe nyingi mwezi miaka ana yeah. So na isawa genyi ba na isawa to kufe Kenya ba maina kageni bajja ba AY bajja na isiba kwa nomba ngutu zina mwuru gendo mwufuna kufe Kenya Tanzania ba AY ba Professor J ba ani ya mwere tisani miaka ana seo miaka na lugeni wangu yo celebration na kubira anga miyanja waso hina kwele kubie newe I don't know if you are a mayor.
ngiri tabi naye tulina kudikwa atako isafutikopeyi why not bachelor lwachi neda lwachi tulikaba ino musozi netunonoza batagenda tunonaye so lwachi wasaze okuja kubwa mmeya banno bwe muli mu feru dm bali kubwa mp bali kubichi lwachi yagala kwa mmeya ezo so bajezira mu lwachi sosizo tufa yachogera ko kunyonyola lwachi nga nyonyola ne chinchi chinyezo kuri chimuka kamara singa mafu sime after saba saba twala ba munako mpononga otikidwa twagala mmani osomanga budde twagala mmani abantu basoma waliwo online courses abantu bawulira okusomera ku zibalo za bibiri bitwalirako ebyedda n'okera mu kibiina n'okera mu kibiina okuva saa bbiri paka saa kumi ona kajageza kati tusonga tuli wano esaawa zino nga muamerika ate mubudde wakiro so basically byonna digital era yabibonza nsobola okusoma nawo ne butuvaano nsobola okuddayo nensomera wali so ya nesiwekibeera lwakadi mukwano gwo naye ajja kuwa mmeeya akomawo akomawo kuwa mmeeya ye mugenda kwetwala mutya bino si bya competition bwabazze ajje abantu baneerolya kituufu kyebaagala kino wotabadde ennyimba zo baatugamba bbiri baziwandiika ennyimba baziwandiika webatyo babeera abo bayita babuukira zigenda kulwa nsonga lwaki nze bampandika ebirungi bwe ne biwandiika ebisaawu ebiryawo baba bawandiika bawandike n'endala ng'ezo ade bawandike n'endala endozayo eri etya ku bayimbi ennaku zino kwettanira nnyo politics byojje nobyo ya ofcourse mulimu abayingidde olw ekirimu mulimu abayingidde olw naye nga kyesigo kyesinga okubeera primaries mulimu abanesuubi kyenyaa okujukize nti tugeze tubawuka nti tukuze yesaawa tukoleki tuleko kyetugatta kukulamu so emyaka gyegyo that's a wave that's a nga muno okenja oga mulembe gwe tuliwo gwakusala bulayini tugenda n'ogu abayimbi bonna basalawo okugenda mu parliament abava mu parliament bwe banatuyimbira kuba buli omu wawekituta abayimbi mu parliament be baatumayo bagajikowezi eggwanga bejo lifaanana omuntu wagala okugana okujolevalinga eggwanga nga abantu balyagala bekwatiramu so nsuubira abantu bagala kwekwatiramu kubasoga lwaki temuwuluzanga abapolitician lwaki bayita abayimbi ku kampeni zaabo dokita bw'onootandika onoobeera mmeeya tunaddamu okulabako ku stage ekyo tunakijja kiraba nga mukama atusomesezza wattu tosobola kumanya kijja mu maaso dokita kati ekiiza ku statement gy'okoze tewakyali kubuusabuusa kitegeezo ojja kuba mmeeya naye otandikira ku ki eragira bwera press conference tegera bwera press conference nga njogera ku ekyo wakati badde nzize okwasaganya ebisiika ebingi nyo ebiri awo epress conference ewa mmeeya erina okubeera nga ntegeke bulungi nena bayita banjulira ebintu byonna byebikola ne manifesto yange ne ttiimu gyetugenda okukola byonna nja bibagamba ebere bagulu wayogera ku Chameleon Radio byakomawa ebula lya sente toliraba ebula lya sente toliraba so basically nyalangiri kyankuddemu gwobuntu sente zikyabulako naye nga Chameleon Radio yeweri twakisasula frequency twagisasula naye omwanti okusasula frequency wetaga okugenda ogula ebyuma wetaga okupreparinga tiimu egenda okukola naye se ogula okwatamu ebitala kati ebula lya sente katuyeyeetu katigategemu ejja kujja nayo wotabadde palasola lyasse omusajja wakuwa mugambi hana tanyuma naye nga hana remix ekuba buli wamu ne palaso kenyini bwaba yeka akuba akuba remix kati ye okugamba nti tanyuma nayagala okutabuka gwe vyuyo oba okugenda okukola remix wali mwali mukikwatamu kalina mukiwekulo bifrank ebyo nze nabwe saana obisatuluddemu lwabinyumira naye nga ndaba mulimu ekikola ki ekibulamu nga ekibulamu yenze nga tugenda mu situ etulongerako tunyuma nsuubira palaso yali atitonda mawulire lwansi natonda mawulire yamubuuza ekibuuzo ate ng'ateekeddeko ne hansi omubuuza omuyimbi mubuuze akuwe hansi naye ate gwe mubuuza ne hansi oyagala akole ki